president ya wanedewa tono kuberanga ati wakubange nteka teka zona zibadde ziwedde okube nyonyie kigambi wanti zibadde ziwedde abakungu mu government mwebali abamaje abagagga nebitongole byobannakyewa ampuliriza njagala okula musako no kubuza akonti osibye yotya no webale jo kazanye na jo lunaku olwa leero nze eke master kulutimbe gagadde olwa eke tv okusosotolera ensonga zonna mukwano gwange bya Africa ngabo obimanyi East Africa tebikoma oba tebigwa maloja ebiseera ebisinga buli mukulembeze ajja wano mu East Africa batono nnyo naye abasinga balowoleza mukwekkusa bano ebifuba byagala kuba buguma nga bwe nakuwako video ewedde president wa Rwanda ne president wa Congo munnange ensasagge ey'amaanyi eyongedde okubalukawo era obunkenke twandirabako omulambo gumu ku bantu bano bombi ate nga bakulembeze kale n'obuwombeefu video eno okusaba giwe ekigalo omupya subscribinga kona ne kade tusobole okubeera nga tutambula ffenna gye buvuddeko president Kagame nakolera video yavaayo n'agoba abakungu bonna okuva mu ggwanga erya Bufalansa, e Bungereza, mu ggwanga lya Congo, Belgium, nga bano abalanga kubeera nga bamuwaayiriza nti y'omu ku bawagira abayeekera mu ggwanga erya Congo n'okwagala okumwamulako gavumenti y'omukulembeze Felix Tshisekedi. Naye gye bukeeredde aba European Union bazzeemu ne bongera okubeera nga balumiriza nti abayeekera bano bafunze ekyonga wadde nga emmundu ebadde yasirikamu ennaku ezo nga bagenze mu ggwanga lya Angola mu kibuga Rwanda okubeera nga bateesa ku nsonga zino okukakanya olutalo kati wabaddewo ceasefire ennaku ezo naye nga tekitegeeza nti olwo obukugulano buweddewo kubanga bano abayeekera baasembayo nga bagezaako okukekesa ennyago okulabika nga bamba ekitundu kya North Kivu naye Amerika yavaayo neebalabula kati omukwago gwa European Union nga bayita mu mukwanyaganya w'ensonga z'amawanga agebunaayira amanyiddwa nga Joseph Borero yavaayo n'alabula ono ng'akulembedde amawanga gonna aga Bulaaya n'alabula eggwanga lya Rwanda okubeera nga basibako bunnambiro okubeera nga babuka eggwanga lya Congo naye nga bwe nakunnyonnyola nti omuzungu muntu muzibu nnyo asobola okubeera ng'emisana alabula Rwanda naye ate ekiro nga y'omu ku babawaaga ataddeyo mu ggwanga lya Congo kati gye bukeredde olwaleero eggwanga lya Congo lirumiriza bagamba nti bano bakutte abasajja babiri bano nga bamanyiddwa nga bambega abawedde emirimu nga bano babegera eggwanga erya Rwanda bano balumiriza nti abavubuka bano oba abaami bano bombi bakolera mu kibiina ekya African Health Development Organization naye ng'ekibiina kino oba ekitongole kino kiri nani gavumento oba kya nani gavumenti organization kakati bano bombi basirikale naye nga omu dokita amanyiddwa nga dokita Juvenero Nshimimana omulala musirikale amanyiddwa nga Moses Mushabe kati bano kye bakoze bagenda ku airport wali e Kinshasa ne bagulawo poloti okulirania daddala ekisaawe ekyennyonyi bano nga baagala strategic place oba strategic area olukwe lwe baali bapanga kwe kukwata ekizuka bakikube ennyonyi y'omukulembeze w'eggwanga lya Congo amayidwa nga Felix Tshisekedi jukira nti bano bafunze ekyonga era bawambadde ekitundu ekimanyiddwa nga Kibumba North Kivu babe bagezaako okutakulatakulayo era baagala bawambe n'ekitundu ekimanyiddwa nga Goma kino nno kibuga mu kitundu ekyo ekyobukiikakko n'ekyeggwanga eryo naye munnange gye bukedde onaku olwaleero deputy interior minister ow'eggwanga lino erya Congo amanyiddwa nga Jean Claude Mwalipe Mandingo avuddeyo n'akakasa ensonga zino n'agamba nti bano tebali bokka wabula kye bakola baakwatagana ne ba officers abamu mu magye ag'eggwanga erya Congo nga bano ba officers mu magye g'eggwanga erya Congo be babalira abantu bano entambula z'omukulembeze ekifo ekituufu lunaku kirwatambula
wawe bayinza okubeera nga basinzira ewatuufu okubeera nga bakuba omukulembeze ono kubeera nga ennyonyi ye ekubwa. Kakati bino byonna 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 nga bigudde matu ga Kagame ne gavumenti ye bavuddeyo ne babyewakana era ne bagamba nti babasibako matu ga mbizzi kubaliisa bakafiiri. Bo tebalina interest na kamu mu mukulembeze wa ggwanga lino erya Rwanda erye Congo okulabika nga bamujjako. Jukira nti Felix Tshisekedi ono president we Congo ayongera okuvaayo n'alumiriza era nga reports zonna bwe zizenga zirumiriza nti eggwanga lya Rwanda twafuna report okuva mu UN ne tufuna report okuva mu European Union ne tufuna report eri independent okuva mu ggwanga eryabo Faransa nga bonna balumiriza omuntu omu Jean Paul Kagame okubeera nga yeenyigira mu bulumbaganyi bw'eggwanga lya Congo ng'ayita mu bayeekera ba M23 era kigambibwa nti ono abawa ebyambalo abawa ssente era n'amagye g'eggwanga gennyini nnyini aga Rwanda kigambibwa nti agamu kugo geenyigira mu bulumbaganyi ne gabeera ng'abayeekera. Wabula Kagame naye alumiriza agamba nti gavumenti eno ey'eggwanga erya Congo ye musindikira abayeekera aba FDLR bagezeko kubeera nga bamamulako gavumenti ye n'okubeera nga bajjako obukulembeze bwe mu Kigali. Kati embiranye eno eyongedde okubeera ng'esajjuka. Jukira mu East Africa wano twalabakoko abakulembeze naddala mu ggwanga wano erya Uganda abakulu mu magye nga bagamba nti omuntu alumbaganye Rwanda abeera directly alumbye Uganda. Otegedde? Era Mwami Museveni avuddeyo lunye ng'akyegaana nti ye tawagirangako kubayeekera abali mu ggwanga ery'e Congo. Naye ate Jeno Muhoozi ye agamba nti bali abayeekera balina eddembe okubeera mu ggwanga erya Congo. Jukira nti Congo eno erimu Abanyarwanda nga bwe nakutangaza ku video yaffe yaggwa abaagendayo mu biseera biri ebya Belgium yabatwalanga nga ba slave trade yabatwalanga nga kukola mulimu gwa slavery kubakozesa mu birombe kati ne basigala eyo ne bafunayo obutuuze. Kati kigambibwa nti Omunyarwanda ono Moses Mushabe akola mu magye era wa magye mu ggwanga lino erya Congo era gyazaaliddwa kubanga tata we Meja Jeno Mulamba mu magye amanyiddwa nga Eric gitata wa Mushabe ono yakwatiddwa ne Dr. Juvenero Nshimimana. Kakati omwogezi wa magye ag'eggwanga lino erya Congo amanyiddwa nga Siliviani Ekenge yavuddeyo n'ategeeza nti baafuna obukessi obutuufu ne balabanga embeera za Mushabe ne Dr. Juvenal ono Nshimimana baali ddaddala bali mu lukwe olw'okwagala okubeera nga batta omukulembeze w'eggwanga lino erya Congo. Era ono agamba nti bano tebali bokka bali n'ebitongole ebirala mu ggwanga eryo erya gavumenti erya Congo organization z'endala mweziri ezikolagana n'abantu bano era n'abantu sekinnoomu naye nga bano be bamu ku bagagga b'eggwanga lino erya Congo. Abamu ku bagagga b'eggwanga lino erya Congo jukira navaayo ne kugamba emabega kaawo nti present wa Tipi Mazembe eno kirabu ya ggwanga lya Congo yamanya bagimanyi mugimanyi ya mpira musajja mugagga nnyo ono yalangirira gye buvuddeko n'agamba agenda kuvaayo yesimbe ku mukulembeze w'eggwanga erya Congo naye kigambibwa nti ono awagirwa eggwanga lya Rwanda asobole okubeera ng'amamulako obukulembeze bwa Kinshasa obuliko kati. So kati embeera n'ebeerawo nga buli muntu alumiriza munne naye nga amawulire agasembyeyo okugira ddala gakakasa nti bano abaakwatiddwa babadde bambega era nga bano amakanda gaabwe baadde bagasimbira ddala ku airport. Jukira twalabako emabega kaawo mwaka gwali gwa 1993 nga President Habyarimana ow'eggwanga erya Rwanda ennyonyi ye yakubwa ekizuka era bwato teyadda ngulu yafiirawo n'ennyonyi neggwawo era nga kigambibwa nti abaagikuba be bantu bano abajjeno Kagame. Kati kigambibwa nti lukwe lweru muli baadde baagala okuluka bakube n'ennyonyi ey'omukulembeze w'eggwanga erya Congo. Amawanga mangi mu East Africa wano agavuddeyo nga gakuritisizing eggwanga lya Rwanda okubeera nga babasindikira nnyo bambega mujjukirako n'ekyaliwa ne Uganda nga kigambibwa nti omukulu Kagame yali ayinamu engeri y'okubeera nga ayagala kubeera ng'ataataaganya nga bw'omanyi e Uganda. Kyokka ate twawulirako ne Tanzania nga naye ekompulayininga ne Burundi nti bambega bakwatibwa b'eggwanga lya Rwanda mu mawanga ago kati kye kimu ekivuddeyo ne ku ggwanga lino erya Congo. Kati kyeweebuuza nti Rwanda
eyagala ebeerenga buli wantu einawo ekubawo ennyindo oba enonooza ensonga z'amawanga gano amalala gamba yo yebeefuga akatundu kano. Ekisookera ddala Rwanda yimu ku ggwanga erisinga obutono wano mu East Africa, naye lye limu ku lisinga emirerembe n'okubeera nga tebeetuuzako bakwewummuzaako. Jjukira Jeno Kagame balumiriza nti bano basajja baali bakuba ensalo waliwo ekitundu eky'eggwanga erya Rwanda ekyagerera ku kitundu ku ggwanga lya Congo, era ono alumiriza nti tajja kutuuza mutwe paka ng'ekitundu ekyo bakinunudde. So interests nyingi nnyo, twalaba kamawanga wano aga East Africa, ne tulaba kamawanga almost Africa yonna. Otalo lwali e Congo mu 1996 emmundu yasekebbuka eringa waliwo endoto kiyite Africa wo, kubanga twalaba mawanga nga Zambia, amawanga nga Angola, amawanga Sudani, nga mulimu abayekera bana be South Sudan kati abafuna government, mwalimu abayekera aba ADF, mwalimu amawanga nga Congo, Tanzania, South Africa, amawanga goko nagonagona gagende Congo negakuba emmundu nga bagala kujja ku Mobutu Seseko. Waliwo abali ku side ya Mobutu nga waliwo n'abali ku side eyali ya Kabila. Emmundu n'esekebbukira ddala okumala ebbanga era abantu bangi baafa. So essaawa zino tekiddamu okubeera nga kibeerawo, kubanga bw'otunulamu ko nti waliwo amagye ga East Africa gaasindikiddwa mu ggwanga lya Congo naye teganaba kubeera nga galwana. Gano galinze oda eneesembayo, naye ate Rwanda ye kugamba nti tejja kukkiriza Congo kubeera ng'emusindikira abayeekera abagala okujja ku gavumenti ye yatule butuuza asirike. Kyokka nga ne pulezidenti wa Congo Felix Tshisekedi naye alumiriza agamba nti abanyarwanda bano tebalina buzibu bwonna naddala abahutu, naye gavumenti eriyo eya Jeno Kagame yebaleetedde okubeera nga babundabunda mu mawanga ageetoolodde, amawanga nga Congo, amawanga nga Uganda, abagenda e Burundi, abagenda e Kenya, kubanga abanyarwanda bangi basaasaanye. Kigambibwa nti ono Jeno Kagame ne gavumenti ye bebaviirako emberebezi abantu bano okubeera nga babundabunda. Ate ono takomye okwo n'aggulawo ne lutalo e Congo, naviirako n'abakongo nabo okubeera nga babundabunda ne bava mu nsi yaabwe ne bayingira mawanga nga Uganda, babo bagenze Belgiumu, abalala bagenze Congo n'amawanga bagenze Kenya n'amawanga ageetooloddewo. Ono agamba omuntu ogwo Kagame yennatabula. So tulinze naye nga amawuli agasembyeyo gagamba nti olukwe lw'abano lwagudde butaka era baabakutte, era kigamba nti ono mushabe ye ali mu mbeera mbi na mulwadde nnyo. Gano amawulire gava Rwanda ate okusinziira gavumenti ye Rwanda yegafulumiza egamba nti mushabe bamuwulizaako nga mu kkomera gy'ali mulwadde nnyo, era bagamba with immediate effect bano babayimbule kubanga tebalina musango. Gavumenti y'eggwanga lya Congo kyewakanya. So katulinze tulabe ki ekinaddako, naye nga amawulire agava e Congo si malungi. Pulezidenti awonedde watono okubeera nga attibwa kubanga enteekateeka zonna zibadde ziwedde. Enteekateeka z'okuba Pulezidenti Felix Tshisekedi w'eggwanga lya Congo okuba ennyonyi ye kigambibwa nti zibadde ziwedde. Abakungu mu gavumenti mwebali, abaamagye, abagagga n'ebitongole by'obwannakyewa. Kale geega amawulire okuva mu ggwanga erya Congo si malungi. Pulezidenti abadde agenda okubeera ng'akubwa nga bwe twalaba Habyarimana nga bamukuba mu nnyonyi ye eyasekebbuka n'abeera nga yasaanawo. Nze eke masa kunipegagade video nkusaba jimpere ekigalo nawo mpya subscribing okonere kadeto subwa wakagotekayo. Asane out for now, tukwatagane mwaka addako. Bye bye.